Okay. Mugamba mutya. Leero tuzze okutegeerera ddala saketi ya TV ekola etya, biki ebitonotono ebikwata ku saketi eyo. Saketi ya TV eyina power supply nga bw'olabye awo, live neutral, awo amasannyalaze we gatandikira, n'eba ne kapasita, nebeera ne kapasita eriko negative ne positive. Eno ye negative, zino ze zidayodi, eno anodi, eri kasodi, n'ebeera ne kakoyiro ako. So amasannyalaze gatambulira awo, ako ke kakoyiro ne kajja mu dayodi, n'omala eyo gye bayita chopper. Eyo ye chopper ekulinga amasannyalaze n'egabuusa ne gadda sayidi eri. Kati ebuusa amasannyalaze wano n'ofuna 10-10, n'ofuna 25, n'ofuna ne 12 oyo ow'amaloboozi. Ofunze diagram bwetyo bw'ebeera, nti amasannyalaze gabeera eri nga ne gavaawo ne tujja ne tulaba ku flyback eyo eriko akongeza ekifaananyi ne kale akatereeza focus. Fly nayo eriko waya zaayo 3 ziizo oziraba, eyinako eriya HT screen ne focus, okiraba? Awo ne tuba nga tulina otteekawo vertical, wali horizontal. Kati eyo deflection ye damper section eya saketi. Kati wano bwe bubanana bw'ekifaananyi bulimu yellow, red ne white, obuwaya obwo. Kati awo ne tujja, eyo ye IC ekola logic waayo, eyo yekola logic, yenna avuga IC eyo. N'ako ka gate ne kaba nga